mbuzi nafuna omukisa ne bankwata speed kakati mba nveeko eyo namayumba nembasanga mu bitundu bya Wakiso ne bangamba musumba ovuga speed ate ovuga nnyo speed bulijero tuyitako ku speed oli muntu wa speed mba nkyali awo nga naye Bugembe bamukutte abanaku ababiri kubira mukama engalo ez'amaanyi katonda w'abanaku akola katonda w'abanaku akola akukolere ngenda okulaba driver avaamu nga pasita Bugembe ne mugamba pasita Bugembe ng'ovuga speed ne tuyimirira ffembi mwabira bye ku social media ndowooza obaani yatukubye ebifaananyi abannange bannange nedda abakubi b'ebifaananyi mukisusa nga tuyimiridde ne Bugembe kati tetumanyi nakumanya kati Bugembe n'atandika okwegayirira ne mugaze sigenda kwegayirira sikubira makulu zino ge mu linnya lya Yesu somebody shout hallelujah katonda w'abanaku akola bange katonda w'abanaku akola fani yatukubye ebifaananyi n'abitambuza ate nayongerezaako n'okwongerezaako nti pasita Bugingo ne pasita Bugembe babakutte nga bavuga sipiidi naye nga twevuga wano ng'okuuta enfudu newevuga ateri ayogera nti owaye ng'odduka sipiidi.